Baby, what can we do?
Ezibazikuteredwayo Ugandan lifestyle abana bakutera emboze enyuma no subscribing no tebowa yoneyo joboli kubanga nange emberako kubeerako binji binji mwana mlenzi Emma Waswa mwana mlenzi Edgar Wycliffe Sali mwana Edira Chima so mipano jaffe mwana abali mu diaspora chobokola beerako nnyo ku Ugandan lifestyle kubeerawo amabaluwa gemba kusomedde bakuteerako muziki ogwakabi olugambo lwe Uganda lubeera okwo ha ono yayombye nani ono yalwanye nani ono yafungiddwa ono baamukyaye bano byonna obisangako okwo so my just subscribe obeereko ku Uganda lifestyle nze Rebecca Jingle.